bade kutegeza ekitongole ekya ekyebyensimbi kirwa Minister of Finance Parliament mulimu obukiiko katwala akakiika kaitibwa budget committee budget committee of Parliament kali munyonyo speak resort okutanya bana manyi kufuna sente nokuzisasinya Minister of Finance kati akakiiko gombaka ugwa ulize kuwalonda nzo kwali katula atula kakiiko kano kugame katanya ensasanya enyingi zate na mfuruma fenga bana Uganda kwati wake so twagala okulaba ensonga bakulaba no gwaleo na inzo kuba manyi bingi ona batayina babatamanyi ba Yusufu tujja kutambula wa badde kya kutegeza timu mera yim commander in chief ya government abajja manje bafuna sente entono na gamba bazongeze era nga nade kutegeza ba captain bali afuna mitwala ana monana mwenko mitano mwebili musamu mwenda ya baba maji batambula ni mundu kakati bale baba ongeze private baba ongeze baku milioni mtualu chinana mwenko mbili mulunana mwena mwabili mukaga ni bavao ba sergeant na agamba dafu ni mtualu atano mungu mwenko minye mchumu samu tano baba ongeze milioni mwenko mtualu asatu mwenana mukasamu na avao commander in chief na lieutenant abadafu ni mtualu samu musamu mwenko mbili mwebitano mchenda akuziwe bamuongeza takuziwa bongeza msala kati aliko milioni 2 mwe mitwala ana muchinana mulukaga munkaga na gamba captain abade ku mitwala chinana mwana mitwala chinana mwena mwe 15 mulukaga masalu munana alagide bamuongeze milioni 2 mwe mitwala nsambu mwasa tu mwe mitwala nsambu mwasa tu mulukaga mwasa musatu ba general boina general gwamanyi baga nafuna milioni 14 bwavude na lieutenant general bafuna milioni 13 ba major general takulimba to musanga major general akanta ina sent kati wa milioni 12 ata brigadier kati bagenda funa milioni 10 heli gwanga ya fyugana tutambulira echo cha fulumira sabiti ne wedde mu mbere eyo obade kusaka kanyologana bananga basubuzi government ngenonya jene je sent ne ite enkola itiwa electronic physical receipting and invoicing system jita EFRIS eno yaleta obuzibu adenjira bangaita uzewili abasubuzi mikwano janga URA ekitonga kisoloza omusoro nga kigamba abasubuzi ndo de baina encourage bakola yokwepena omusoro kanate yenkola ejja kulaba nge efuna sente ezo ampuja kitegeza akyo nti bafuna sente bafuna sente ezo kijja kuyamba gwangu funa sente bana abamaji bolya bakuzi babongeza omusala gaza jizijo kuva ensasa nyi tula expend kye gwange eno ene kuatakana etia ne nfulumye kubanga sente zili nye emisoro zili sente zili wo tuino mukisanga CBS jinsibambi ali ku budget committee njagala gotwe bwi process njagala abantu bakitegere enkola ya bino byonna kati bana abalaba basatu baje tuga sente zigenda kuvawa gwenkwe wazo kuba mwenda ko report kumande mwenda kudayo olya ngami na musanze twadde nangati ah tukomawo nemusajja musibambi wiki yona jjo kubera konze kali sibambi abera ko mumubuze bino konze sibambi ojyango tegeze gwanga sebo nyanza bwana Medi nange nsaba ensansa nyene nyingi za sente zitaliwo omanyi jjange bamtanga Musa Sebuliba yagamba muzukuru wa ensereko we walanga nyokola ekintu ekitufu muisere kichamu obe kichamu muisere kitufu nubera omakati nota kakati Sebuliba ejo kintambulira konze ne wala nyokole kichamu msere kitufu kati kinda bikira kya Sebuliba kikomiyo kyangambanga sagara kuchusa deliberation submission iyo ne gwanga libulire ku radio ya bene ne yanza mukuru Medi ngera bwo kirambisa burungi bwo twa na komedo weekend iyo nayo na kachiko akakola ku bya budget mu parliament tuli munyonyo mtugeza ko okutanya bajeti bajeti obensa asanya ye gwanga ne ntema atema ne mbalirira constitution ya Uganda yajiteka mu parliament era walone teka eritambuze emirimo gino public finance management act na mateka amalago na obuvunanyizibwa buli eri parliament era wabirawo ensasanya omuntu yena yandibadde abuuza nti parliament yekoze etya yatemyetemyetya akakiiko kano kaliko abantu bangi era kuliko ne bakyamani aba obukiiko bwonna obukwatagana n'emirimu gyonna mu parliament nabo bajja ne batulamu wadde tebalina kulonda kakati fetu ino obuvunaanyizibwa okulaba ebintu bwe bitambula
na yubu na njizu wabusu wakabu veri government abantu wano chimanya kuanga fete tute matema bitugamu tulota nga ngaba sawo baganda sagala gamba ba nabi nuganti chino jinotema temi nga muzimu kati yubu na njizu wabusu inga kuva muba mkulu chibirige wa mkulu tuwe heyo nebagamu te aa eno yensitu waga jita amboza buwe tuti nebwe bale te wafe ngeri feje tuchikiria banda Uganda nga parliament batuweleze bago netukutulula mune tuwe tema api tema chino ebago lita andikira daleri mabega Yusufu ichikusoseza okutesa kwa mchikira banda Uganda kankole research na njikola kugwe gwinga chikide banda Uganda mpale mchitreja genda fena chino chumdenja la kuchitandika mutuka wasebo mutuka wa mbade ngeenda ntieri ebago berija liva mubitongole ebienja uro ila dina emitendira walo jiweta budget from paper yesoko kutuwe chifana nye chisoka chwandiko chisoka ne mchiraba nenga techireko figa techireko miwendo nechi wade ntuagala kuzimba angudo tuagala kukola bino ne bitu wamu tuagala kutereze Butambala tuagala kugenda kutido kuteka wo na Ikondo tusubira yo marwaliro chifana nye che chinene nechitu wanafo kuroza ila ntuogela na bo chino che mwagala wachi mchiteka kutido ni mitachiteka wano katatene badayo netugenda mustage endala jibaita ministry of police statement ya jamu ne obaja jaja wangena mwandu ya yaisa ngo mwenge waluo gwaso wakaweno nibatetanga bajita mberenge nga nafe tunywa mberenge nga nafe tunywa atewe gwatu ukenu naga mwabasira mutemu kwa atako olubatadeko muwemba kakati aha kakati omuwemba gwe gudirira kati omuwemba gwe gudja neguteka mpari ya menu wakati kakati guno omwenge gutuse wano no muwemba ni wakati kati buli kitongole buli sekta egende tunulire omwembe ogu kaneguda kubuchiko wenja uro nga tejina kuja kubudget kati obuchiko wenja uro tikangudo ni katu nulire no ministry police statement eriko omwemba ni wakati obuchu aniana jako obuchu kati kujia wangono engeri jia sikile chintu echo chomanyi wakati ni wakati ono ya manyi sebunya ya manyi oku jako obuchu abenge ye temamala gali itawi ena kuchalo abenge kwe mlimu guwago wanga pa jako obuchu kuchalo wafe karagala na chibabari bayanga basatu kakati wanuwetuli mu studio kubuchu umumuli ingeri sebunya chibirige sebunya wali sebunya chibirige wachi wabuchu basebu ni wanyabu mumbere yo mweba malo kujia kwa obuchu nebida kakati nebija mkachiko akafa akabajeti committee ilake kasalau kakati ebisi kekasembayo ebisi inga sagala kuyoge kwa natukenda kuhisa kuhisa ilambi kwe waza budgeti neni inobu vtanyizu wakubuli ya bana Uganda mti mchifocho kuhisa atebi nubano yubatu lete daba obuchu kati atwe omwenge tuguyua tugamba nti bajaja bamale kunywa ako kakati oli bagobe mizimu kati omwenge guna kutwala ki kyentegeeza ati sente zonna ezasabiddwa wante ziriwo ekyo nkisobo kyogera era tuli mu kusala kyono kyangambe ti Red Cross yerina okusooka Red Cross yazze ngeganti njagala bino teyafunye na 10% kakati awali obuzibu nti bajeti eri ku obuse atano mubu bili point 8 endala walweze yongedemu na ye kwezo zona fengaba na Uganda tetulina kuna asatu techino za choyo gede wano badona azibutu wama lukuyisa eteka liye bisi yaga abone basala elebio naba abisaze unogati tewali funding kakati nechugweda mchino chogambie echa ifris echo kwata abasubuzi ne baba siba obundo ya engeri josibo omusubuza akando ya entejo kama teno jisiba akando ya mchi mungabo bidabi toba deo ne fuji riba deo kubanga sente teziko lachi teziri wo atenga muli no okola bine bintu bibale se wewali obuzibu era ebanga dunali jetuli tuli yeyo buli kimu buli ministry bajisaze ekikwe unyisa kinjaka lukuogira ama jete baga saze ila ye bajete yaze babu ngeze no msa defense tebaji saze tulina lutaro chi kubanga oyagala kuma bantu health sector ugambe bio nebi ya mizo zebi yaze tewali sendi kakati oyagala kuma bagenda kufa enjala bagenda kufa obulwadde tuba gama sente muziteke mu sectors mu before ebikola si changu mwabogera
abandi bade boogera bano basebunya batusinza numbers tebagala kuogera kubanga ayogera bwati nga information edayo nti oyo chipingamizi kino kyogambe kyamaje zino sente muzine papule zisose eri okuveringa oyisa omwenge musonyi okozesa ekyo tebizibiranga mu ezaba maje wabula atona agambye nti omukulu alagide kati alagide ngani anti president command and chief no defense command and chief defense yandi bade yakireta mu walinga tukyategero obuchu mucha wabula tezino zino kuyita kakati wali wobuzibuzo zigenda kuvawa mukusokera dala lwaki baziwa njagala mpensonga tuli mukasera kino sibya bufuzi akamuhozi abantu babuza nti onavuddewa neyo mtu akulete de sente ezo oyinza kutani ko mubuza waze temkole chintu ekirungi misere kichamu yasebu ejo chembe waza eche checho waze mbe waze echo waze ndi musajja mukuruze kati mutaja kuba ali akanyama kati omugame ti ono simutufu muri mu hose factor kubange no mu defense tibatu wadde nsonga nti muongeze misala bana abamaje naba police internal affairs committee yeriwa tena chebogera ko naba prisons wabula wabula zino zivude jogambi nti oli alagide kati fatulagira ngani kwanga fe twino okutunulira bino kuva mu sekita wabula tezi zino weziri wabula za red cross kuyamba abantu tezili wo chena buziza process nzira oli ngine masose mbade ngamba imamu kasozi okuose gulo manyi imamu ono wadi yakoze mwesuwe ganti mukama wange mze mukama awe imamu mukama wange modini no mukwano nyongo omuntu yata sangika mumberaze bino byayogera sibyali alinga besige besige wagira neye changa ne besige musajja mulungi nyongo omuntu nende ba besige changa nyo naye gwe besige toyinza mugeraganya mu bulungi bwe omutima besige ngo omuntu sobala na mwenka nabwa de kimu kya 10 naye kati anzire ku mulamwa chifefe chifefe oyo abana basa suya school fees bata manyi na manyi abayitirivu the man has sold all his properties kuwerero no kujanja bono obimanyi bimbimanyi ngomo ne imamu ono bwalinu agenda ni changa bakati imamu kasozi radiko banga bakasajja kuleta banga kasajja kuleta aronda nyakayirimba yafa yampita nanganti namugali geno mubulizeko walu ikintu yali agira hey imamu kasozi very madrasa naga mu musajjo ono nga mulungi nnyo sekta abasiramu bona faction zona nyakayini mayanga baba awa bona nyakayini mayanga agenda namwebuza nyakayini mayanga amba ndio msaji okoleta imamu kasozi baina madarasa basomesa abano butuju nange akingamba nemwa ndio ngambi otia ndio we wale ebintu ebiva kasajja ako yahita kasajja kati ono mubuze kai imamu kasozi kati kai amakawe nemubuza amake isebo nemubuza ntia madarasa ndi nzimbulia kugamuza nyamuchuza nyamuchaza mugambe kasozi eno manyiyo oja kulia kuteka kwa bantu oja kulia bawa chimanyi awakawe kesi zaali na katona asasi nduza eze biramu zisi ingeze ngo yeze hani oni ya teleke biramu biyaburi kakati seo kanzee kumulamu ya kumulamu wa iso mugamba egwanga litegere omazo tugamba neba se sawa munano kose guru nengamba kati tuline gwanga temuiza kubanga mukole omulimu gwe mukola watizagala kuogera nga temumanyi na sente zigenda kuva wabule nsasa anyanene ate ne baba gamba nti obuumbi 10 ano trillion obuse 10 bubibwa kakati nezi kunganyizidwa zibibwa kakati nubira unoga kati bino byetutu de mtu ganti gundi afune kino ambolide ali kacheko ati mbaka parliament esente teziliyo ensasa anyeri waguru enyingiza ntono nobubi batugami trillion 10 bay banzibe IGG we ya gamba watu beti kamia watu we ya gamba tuli mumbera ngechitumuli bachiwa bilioni nsambu mwemu nchiko sako bilioni ya satu mwemu kunonyeleza research guli wabulijua wabulizi government imamu kasosi ali mparlamenti ali kulujiri atuburi defi tuli balusania sanya balulesi temulimu nyama fenga gwenawe na Yusufu tuli balusania teleza kule diru he diru tewalichia akulia imamu gwalaba buli nsonga egwanga liragawa muongeze zino sente tujeze jamba subuzi ateziriwo ekimu kyende tabano kigamba nti sikuba baba genda kubiteeka mu nkolo lwa leero banedda naye ensi ebitegeddeko
ensiwe nabitegeera abateebaka abatakuta netufuuka bangi bijja kuchuuka ebintu bingi bichaganya okuchuuka kuba ababitegeera batono ababigoberera batono omuntu akola mu nsi ensobinga mwenna mugiraba ne musirika kubanga muti okugamba nti tekiva kunze neba za Katonda echonze ya chinzi jamu oba kivudde kunze oba nsigadde omu bwekibanga kituufu sera likirira nnyo kuba mmanye enkomerero Katonda ta amazima gali kufuula ebigambo bya Katonda amazima gali kufuula bitwalanga bikulu nnyo Katonda agamba nti ja alhaq nti amazima wegaba gazze wadhahaka albatil obulimba busanawo lwaki kubanga obulimba ebampewo nolwekyo bino engeri gy'ebikwata mu bajeti okusooka esente zigenda kuvaawa kye kibuuzo bw'omala bw'omanya bw'ofuna ebizibu n'omanya nti amakubo gange mwezibadde ziyita gakendedde ate amatono g'osigazza togoonoona ogawa omukisa galeetaako akatono naye nga kajja kubaawo oluberera bwekanaabaawo Katonda ayinza okukateekamu ebbaraka ate ne kakola biri ebinene byobadde olowooza n'abantu abasinga ekyo siwetu wekitunulira ogenze n'olaga nti oyogedde ne ku bitongole gye baagala bakoleki bagate ne bigaana omanyi mulimu abazungu bakiyita conflict of interest abamu aba ministries lwaki babadde baagala ebitongole bibaddire bajeti zaabwe zive mu buzibu ono bwayogeddeko zeeyongereko essente si kubanga bagenda kukola emirimu nga bwegiteekwa okukolebwa era naye bajeti zaabwe zeeyongereko kati bano ba MP abaaganye ne baddayo ne batandika nti nedda yadde organization bw'eti ewenyera naye mu kuwenyera kwayo ate eyina kyekola okusinga nga egenzi awe wali olutalo lunene ne bagamba Uganda Coffee Development Authority ne ddala Development Authority bidde minisitule y'agriculture byo ne biddayo nanyini kuleeta bino ye gavumenti yalibadde nga yeetandikirako ne Uganda ye baminisita 82 tubeetaaga Uganda yeetaaga baminisita 82 ansa yange eri nedda eno gye baakireese kisalirwewo mu paalamenti nga naba paalamenti bannagala tukirekewo batukitwale nabo baali badoga ddala ddala Uganda yeetaaga ba MP 1529 2029 ansa nyangu nedda ekyo tujja kukiddingana tekigenda kuba tugala kukiddingana tukiddingana waliwo obuzibu obuliwo ng'abantu bakaayanira ekigamba nti ekyongera baminisita okuba bangi ekyongera ba MP okuba bangi kubanga buli kitundu kigamba nti ffe bwe baali bakola Uganda baagikolanga erimu amawanga 15 agatandika mwaka 15 fe abagungu ne bateeka mu Banyolo neffe tuli bagungu n'olwekyo twagala waffe olaba wano bibadde bijja bisembera ne bituuka byalukana nabo nti ffe abeffe abeekayunga teruliki baganda teruli baganda naye omuntu amanyi information ya Buganda omuntu weekayunga muganda irrespective of yavaawa owekkooki muganda irrespective ki yavaawa owebuluuli muganda bw'okola bw'otyo yonna neegy'ogenda ojja kusangayo ankole omuntu ava ekazala owekazala ajja kuba nti aaffe twali paati ya mpololo twali badde tetuliki ekiwulidde kati formation eyo twagibuuka twali badde tugamba nti aha gye tuba tusooka tuggumize bwe tumala okuggumiza tusooke tugende mu maaso kati awo wewasinga okubeera obunafu kino kyagambye nti ensonga zino abantu baziraba naye bwe batuuka baba tebayina
collective responsibility ngeno igamba nti ah kino sija kuchogera ko kubatu gakola report obodi ya singa report yabadde wede yali chogedde kwatu genda kola shi neka kati echigana banobo nokuchogera ko naga nti wali waba ine kalamu bawandika banange mukirize baba wandike olwo bulungi bwensi necho lwachi bekanga bano tebagenda mu mulimo guno kuwereza gwanga lyabwe baswamye omuntu aswamye aswamye buli ekigwawo yakiyita mmere akwata bukwasi kati uye buzibu obunene egwanga bwetirina tulonda abantu nga tubalonze bajje batukiikirire naye bo nga tebaze kukiikirira bantu baswamye bagamba bakyusa ddi kwe kati waliwo omuntu agamba nti olwawe olwa nebbala mbamwadde obwa minisita nange nsobola kubanga amugaya mubya bulijjo sigaya balamu naye omuntu amugaya mubya bulijjo agandi naddeyo naga nti waliwo nono omwala omulala gwe bawadde ali nnyo ne mmawulire ku bintu ebitali na birungi negwe bawadde bwa minisita okitegedde era bwajja wanji ate yebikola empale gwe bawadde wa RDC oyo naye bamuwadde yebikola empale kakati nga kakati oyo nga oyo bamukeera bamuleeta for example emakindi gyensula nga nsuubira okugenda mu ofiisi ye nze imaamu nze nolwekyo kati awo obuzibu weebuli kyenvudde ngamba tuddeeyo tweyaze ng'abantu tugambe nti bino tubigumiikirize tutambule nabyo imaamu ndi ku muntu nnyo weemakindi weemawanga atasobola kujja ku CBS atamanyi nsibambi yenga entambula ye eyokumanya eri ku leediyo ya beene ayagala mumuwe kikyokukola ye esuubira erirwa anti njagala asooka dde yagambe yeegatte ku bagamba nti bannange tuddeyo mu constitution yaffe yatuwa baminisita bameka nti abonna baminisita bemutaddewo nga mubakookera nga mulowooza nti muyamba ffe bwe bajja ewaffe tetubakkiriza minisita ajje mu kitundu yeesangewo ng'alina ow'eggombolola n'ow'omuluka nga babuuza nti abatuuze baalaze bagambye nti minisitule eyo teyina vali wano otegedde olaba bano nti noddira nakugamba Kampala ogirama Kampala eyina ba RCC mukaaga otegedde eyina ba town clerk mukaaga eyina ba ssentebe ba meeya mukaaga eyina ababaka ba paalamenti kumi eyina ba minisita babiri abo bonna bonna bagwa mu expenditure bagiyita recurrent abo bonna teri agatta ku ggwanga batwala butwazi naye kiri nnomo kati ekivaamu kye kiki nga balanga okunoonya omusolo bamala ogunoonya nga baga gwali badde gukola ki gutuusaako services enkulu obuweereza eri abantu zaali badde nga ssatu obulamu ekisooka obulamu ekyokubiri ebyenjigiriza ekyokusatu amakubo mwetuyita kuba ebyo bwebitereera ensi nyangu yakukyusa naye nga weesanga ng'osula ku luguudo baluyita osula salaama okolera kibuye naye bwoba oyagala kugenda esalaama okufunamu emirembe n'ovuga emmotoka yo wuuyo enajja nankumbi wuuyo eri wansi ekajjansi n'oyita ku luguudo olwo oyisa ekitiko ogudde ku gundi oguddeko ogudde emunyonyo ku roundabout roundabout genda gaba genda ku mwalo gwa Kabaka emulungu then olyokwogaa nti kati kangende salaama wano waggulu kati expenditure gy'oba okoze naye ovudde wa kibuye lwaki kyotidde akamaruka kwako akatono toyina bwokayisa mu bikata bya lumonde gwe bayita ekkubo kati bw'ova kwolwo bwabaawo leero gonna agavaako amakubo agavaako gonna neweewuunya kati awo wewali obuzibu obunene naye gwe n'otafaayo
nebukera kumacha nti ye omwana wo aino kusoma machi ndiye division machi ndiye division e ina seed school which amasomero ago seed insigo ge amasomero ge bagamba nti bateeka wo buli kitundu kulwe gombolula for example tuteke wochi esomero limu nekati laba weriri ngali wagirwa government anti laba weriri liti kabalagala around that we here wow neka kati omuntu asula emulungu oba ne baba mukuru wa senior one asula eno kusalama road wansi yeye yo nachinyuguzi avaya atya atuke mu budda asome aliokate kaongeza akomewo addeyo echo chibera kai eyo joda kati nolecho che twaba tugamba and therefore omuntu akola services ngazagala kukola makuru tozigabira ku administrative unity oluzungu lungi ndi engeri jetwa gabanyamu ebitundu okutukulembera kati engeri jendi ku radio eno fetumanyi muruka mutongole gombolola saza buruogama nti okolere ku saza bibadde nenyo mu bitundu ebimuti kya twabadde tugenda ku kyebaita pakapita abantu bameka abali mu kitundu n'abantu bameka betuwa ekintu nti bwetukola seed school emu mu division ye Makindye okiwulidde division erimu abantu abasukka mu bukadde bubiri ekyegedde oba egenda kutuyamba ki ekiwulidde kati ekyo kyekyabadde kizaamu nabana abawa omusolo abatyaki omusolo tuguwe oba tetuguwa for example kubanga kati okimanyi omuntu wa bulijjo n'olwaleero bw'omubuuza ifris musolo oba kuba mwetuyita okufuna omusolo oba bulwadde kyenda ku kikumi amanyi ifris muki musolo n'ekitusa ku ekyo kiki kubanga gwayagala oguleeta togunyonyodde kuyamba bantu nolwekyo kati lwaki ekivaako be bantu abakugu bano kuba kati wano nyina wano abakugu basatu kubanze siri mukugu bambuuza gwe wasoma ki nasoma bachelor of science bachelor of arts social science ekyo kiki ntandika okunyonyola nga bwenasoma sociology bwenamaiza nenkolako ne masters mu demography nakuukako awo nebatandika okuntegeerategeeramu naye ono munnamateeka obwo obukugu ono wabyanfuna sebunya mukugu oli musomesa wabyanjigiriza mukugu doctor ekiwulidde kati bano bonna mulina eggwanga omugaso gwabwe gwafa tebatuyambye gwafa era ministries zino zikyakaaba nnyo ebbanga lyetunaamala nga tetuzeeyo mu nkola egamba nti tweheyo tumuwe obwa PS kubanga mu butuufu abugwanira atya yakolanga classroom teacher n'abeerako oli head wa department mu kisomero najja n'abeera deputy head teacher n'abeera head teacher ne bamunonda n'abeera DEO okiwulidde n'ava bwa DEO boolyawo n'abeera commissioner n'olwekyo under secretary PS nene batandika okulonda ku makya nti embeera yatuuse nti ye muganda waffe Imam Kasozi gyali sebo jangu Imam Kasozi takolangako mu public service yadde olunakwa nti ye permanent secretary ebintu nga bifu nga bakeera ku makya ambasada nga balonda abantu anti mwe kimwagala regional balance fena mu regional balance ati bantu bazze bayita mu bigundi regional balance be balonda ba minister one swatu obwa PS swatu wadde ki uliriza obwa PS obwa ambassador promotion si bifo bya kulonda osomesa mu university watu wa kwa ambassador kuna kini nabwo ulira obwa professor title ojifuna ngobukoleredde si myaka gy'osomeseza bw'obadde osomesa biki ebirala by'okoze ebikutuusa ku ekyo okiwulidde kati ebyo bwe twabikyusa bino bye mba musuubira kati ne budget eyinza okusanga kati bwemu bwe ku buzibu bwayo kati bakugambye
nti esente tugenda kuzijjawa chechibuzo kakati abadde tamanyigwa abadde tawulira bulungi byetugamba kakati kitegeere katitegeera nti ifri senkole yo tegenda kuvaawo kwa bwe naavaawo ne baba bayinga ko time nimwene mulowoza era nenda nga mcelebratinga era neza mungombo yange nga nti alhamdulillah nokusanga nesimisa abantu abatamanyi kwa bwe nalaba meya wa Kampala Central nga zaburi ifinga abantu abantu okubinga lune babuka newe nage uraba detail zina mkulu nga gamenti nati dete bantu meza yati doko chova yati ya saira wawo teba mtomeza amanyebio abantu mbigo berera muno nyabino yeboge devi sembeno na ye nkula nisi katunurecho ndowoza ya gamba hatia natide ntide temuntomezi fenatu kiliziganyi za abali wanonti walio misallocation of resources zo resources weziri ento weziri ento neze ziri wo ukalika wa gambia katona hako tuwali badeze tuji tuziteke tukerebu kezi kumacha yesebo maika nkoze chifana si chirunye maika nchikoze si tugwedalu kwa mtu wa gwedalu bia kulabio na neno mdini teba mubanja omularu teba mubanja okutu sanga honi katugwedalu tugambe teba mini sabali bameka kumina mkaga oba aviji ntibayibu nkaga waka ba mpi bali bameka bitano imamu abantu abaya ne message tuwe bwa minister sajja bali message na ajirumata rachi magatu sikaye ku na ruma akatwe na kasura wali rachi magatu sikaye ngatutambulia ku bantu abatamanyinga tuwe yongera kufuna bizibu tuvawo tugamenti ba mp bitano abiri mu mwenda okuyingira mu imamu ebyo byoyogerako tujja bisanga mujana ewafe mbe mp nga nensi bambi mwali ne baganti basaleko ngamati basaleko muganda wange hida mani gwegowayo atenga ye muto kunzi nani badenga hida mani atambuzo enego gamba ngati abemba okoteli enkozi baba jeko hida mani agende baba baita agabu yambi hida mani alieno kamengo alida ade hida mani ambuza ndingo kujeke endagala nenswa ewa mwe chichiche muleta mwe ekonomi kurugudulwa kolansi banambuzi naurecho katizino trilione kumi ezibibwa bulwozu ulo bulwade idagala obofu nchitegeza ababi tubamanyi kubane wezibirwa katulabyewo beti kamwe alete chunga ejiji anne bamsirisa kati president agamba togera ku bantu bange anti ne bamsirisa manyi echo chebayo gya mama wange chali bwatu nasigalira kakati singa we ba unakulwe mama msirisa yasibula chali bade chikoze bulungi neti yasibula imamu bira imamu kurani nyiji wali kukurani katiye mbogo vyo nabye mnaleta tebigenda kunzi ja kuchitufu kubanga asibule bweyaje rubaga kumpi buli kintu kye kyona na chikola kino na chitunda na chitekamu nebata mwaka lu kakati oli akukubye kenfufu ngomugati chakola gasanze na chogera no ratio ebyabyo nabyo nabino bajja kubireta bwemwe nabikiriza then mugume kadona cha baba fatarabasu hatta yati ya Allah bi amri then mugumikize mulindire okutusa okulamulo okwo kunakola ki muna agenda okutukako owelidi ngolwazi zo mwana oba omukyala oba muganda wo nga wa bamweta agama ICU ngabama gamaga nti ye zili rudda we Uganda nti bova kuyemulago omulala ajirina wane etegereke kansambya omulala zezimu ku private chi kati bwogena babako ngabaga nti buli kire kimu kyosulayo Allah abukadde busatu million ntono waliwo abadde we manyi bamtu abo mukadde abadde wana abadde we manyi ero nankwesimira nga imamu tufa tunonyeze kugundi bagenda ononye mulego nga wonna wali wati olwayo kumacyalwa zena nga nti alhamdulillah twafunye akasekiso tufunye at least ekitanda kimu kyalabise tuzze mulago naye tubadde tufa kati njagala mwetunulire mu famire yammwe singa babasabye obukadde busatu olunaku kujanja bomuntu wammwe muge bameka mumwe okujawo nga mtunze ebibanja kati bwe munaye bitunda mugenda kusigalawa ebyo byebuzo
engeri yokaye yerije bagambye le daru bano chomba bagambe chomba ifana chendeze ndese cha daru tukole bintu nga bya kiralu abalalu tebaba buuza tugenti teri district etagara dc kawa atumala ne chamanwe 5 bara disimwe namugenda waka teri kati olaba ateka tebadawalize buliondi bateka ba assistant babiri chobala mukole ebyo cheba didono gwe mugambye gwisaga kwisa kamwa kange kubanga mba muongedde ko weighti nimuga isaga kwisa linyali mukamwa kange kubanga cheyakola chabwe mu atena agamba nti ateba muwadde nolocho akika mukubonde akalaga nti ensi egende kula kikati ensi okujiterezeyo twetaga kusoka kugwamuki dalu bana ababbi tubakwate bwe batasoka kwakwata fa ababalabye bwe batulemesa tute tubalekere tubagenda nti mukole ekintu kyammwe tubabole anti mukole ekintu kyammwe enkomerero anti abantu bwe batu bakirekero we bufaransa mali antene neba neba bagenda okukomekereza nga se French Revolution echavamu kiki bufaransa emuku nsettane ez'amaanyi mu nsi tuhei kwato muzindalo nebo kakati muganda wange atera mukuru wange mama asobede imama agamba twesule daru yesule daru tayagala kumwisa mukama tunesura tutie daru olaba obuzibu bwe buli naye ekyo nga sikisendeka okusinga ekyo si kyekikulu naye njagala kubuulira eggwanga lino ono yesu olakweddaru tuva tutya wano yajja wano neyeetonda neyeetondera ssaabasajja neyeetondera obuganda ate imaamu nga munaddiini oli bwe yeetonda omukola otya omusonyiwa oba omuta ekyo kankiteeke ku mabbali ekyokubiri ekyo kankikomyawo nti omuntu bwakola ekintu ekita nga sikyansa owulidde ogeza kino kya bulijjo bagamba nti omuntu singa agenze n'ayenda bwamala okwenda mumubonereze kibooko kikumi bwemala omukuba kibooko kikumi mumusengule omwaka mulamba nga tazze mu kyalo kyammwe mumusengule kati omwaka tegunayita yadeyeetonda noli baba bamubonereza omwaka bwegugwa omuweza oba omusuulira ddalaensonga y'abantu sente entono tufuna ate ensaasaanya nnenemangu nnyo nze bajeti gye ntegeera eba enyingiza n'ensaasaanya ensaasaanya eba mu biki by'ozisaasaanyizaamu ensaasaanya eba mu ngeri ki gy'ozigoberedde bwe waali oyagala kuzisaasaanyiza gye zigenze zegyo bajeti gye ntegeera oba purosesi yeeriko ebirala ebisingamu mwawaawo naye nga nze mu layman language ye bajeti gye ntegeera obutitimbi bw'essente 52.8 enyingiza eriki awo muganda wange era omukugu nnyo mu mateeka wakugambira nti banange enyingiza yaffe ng'ekyali nzibu sirowooza nti enyingiza yaffe ejja kuweza ssente obutimba 52.8 eggwanga libwetaaga n'olwekyo tujje mu kiki kyetutandika nakyo kiki kyetukola kyetuleka tulina okukola amasomero tulina okukola amadwaliro tulina okukola enguudo tulina byebyo byonna birina okukolebwa ate nga tukyabikola tulina n'okubaawo kubanga waliwo enkola gye twagamba enjongeza y'emisaala nze omanyi nakulirangako abakozi n'abasomesa enyongeza y'emisaala tusobola kubongeza bonoolumu ne tugamba nedda katusooke twongeze ku abasayansi era twali wano nga tuli mu dibeeti abasayansi bafunye sente abasayansi baliddemu nakati bazirina netugamba nga tetunayongeza abasayansi twasooka netugamba katusooke tuyongezemu ku bali abakola ku mbalirira ba permanent secretaries twabajja ku miliyoni 3 ne bagenda ku miliyoni 10 ne 15 kumpi eyo netugenda mu bajudiciary ne bagamba nange abajudiciary nga balya nguzi tukole tutya nedda katubawe emisaala egiwera waakiri baleme kukola ki oba oli bw'aba alina kyakoze nemumugoba amanyi nti alina kyafiirwa era abalamuzi abakulu balya sente ezo eziwera n'okuwuumula ng'amaze kuwuumula
agenda na zone moto kana chibiona na asigaleyo ebyo nebigendao netugamba ha kati amaje ne basoka ne baweleza abakuru mu maje in fact abamuko bakuru bebawa nokuwa bambe bawumura ne bavu kumirimo kati bali na waka kati ne bagamba na abasigade zebwe nali kulembera basomeso chijukira twagamba ntiti katu twale abantu timu okuva ku U8 U7 U6 basi oke bambuke chobora bana abaserikale ba private naba prisons naba police naba somesa abasinga yo wansi bayambuka kuva ku mitwaro 22 24 ne bagenda kwana mu 8 ekibarongo kibaze norwecho toyinza kwata nsawo no gamba buli omuka amugabire bwenti oba muwade katini ye abulene chaka kozesa wakiri wako omu president yatugamba nganti bwe balinga munsiku ngaba ine miwogo ebiri kati miwogo ebiri bona buli omu bwali akwa katundu tundu bwe kati bana abao katukwate bali abakuuma abakuuma kugeti tubawo muwogo ekitundu ky'omuwogo bagulie fe enjara ne bwe tuluma no turone tujja waliwo kugeti bwaira bo murabi nagamba hey, bayingidewo ne muturoto ne munjarayo ozukukayo obarwana obuduka norwecho tukirize esente ze tusoroza tezimara echo kusatu abasubuzi bagenda ne basanga president naita bechikwata kwa aba trade aba URA naga munyonyole hey, chichiche mugamba ifurisi chichiche ifurisi guno yenkora omusoroje guna kunganyizibwamu atenga mu mateka norwecho boduka nogende wa president nga tujukide nti omusoro gujjako lwa mateka agatekebwawo ekyena kunyo gutekako abana mateka orusi bosanga maybe omusara gwabwe ne bajjako ka taxi oborusi nebimu tebabijjako na musoro nebi katosanga bo bwe bali bakole teke eryo tebatunula ku muntu wa bulijjo jukira waliwo wosanga nsibambe ye muna mukisabamba ayise muna kwetegeeta naye waliwo wosanga omwana yava mu somero kitawe oba munaruganda we ngaina kasente ke nagamba genda wesimbe abana ba ku kasente oyitemu yoyoroza ajja kubulira nti omusoro tegwetagisa bagwetagisa yenda kwe era abana Uganda tuli tuka ku kiseera nga tuina president yayita ono gye yayita natayambala ko nga tunga agenda kusoma natambuza ko kubigere nga adda kusomero yaino kumanya naku abantu gye bali mu kyobora bayagambe banange temuntu meza mleke netegereza abantu bange kye bayitamu era banange muddeyo enaku z'omwezi omusanvu nja kudekororo mbanyonyole kiki nga amaze kutegeera kiki ekiriwo bano bemuraba bano bayinza kwagala kuntomeza ku lw'abantu bange bano kye muyitamu oba amateeka gugagamba ki oba bwe gaba nga twakukyusaamu tunaayitangawa n'olwekyo ndowooza baleme kweralikirira ku ekyo ekyokuna okuwa abantu engende enkora n'okwongeza ko abantu abanaagenda nga mu ofisi ya RDC si kye kizibu nze kyendabe kyandibadde ekizibu ze sente owekitiibwa nsibambi z'abadde agambako ayogerako sente zinaavangawa sente meka ye zebagenda kubanga bakozesa buli mwaka bajja kuba beetaaga obuwumbi busatu kamubiri busatu lwaki bagendayo yensonga enkuru zikulwange bagendayo kubanga omugumu ku mulimo gwa RDC kwokulaba nti arondoola enkora ne sente zino ziva mu central government ne zigenda mu districts zikora ki era ki ekizibu ne kireetera abantu okukaaba nti banange sente ze tukunganya zikora kiye mwami maama abadde agamba sebe okutuuka ewe oyita mu kinya bikata bya lumonde so ekibuuzo kiri nti sente zino zikora ki kyetuba tugamba nti nedda RDC obeera mu district kankuba ekyokulaba ku n'abadde kayunga jjo n'abadde ne mukono nengenda nentuuka ne Buikwe nensanga buli district kwezo bafunye esente ezisuka mu bumba atano nga ziva mu central government va kuziriza bakungana ku kaaro netubuuza zikoze ki kaawo tubuulire sente ezo no zajja nti zajja mwaziteekawa twaziteeka mu education twaziteeka mu madwaliro twaziteeka mu nguudo
twazise ne president naragira batwongere kwa kawumbika mu buri district era bazifunye basi wakanabo bilioni 5 nabongere 5 za kora ngudo na ye zakoze akati bogamba kanonya abantu abanayongera ku bano abari warwandisa obubibuno kubanga sente zibura zitya kikibuze kiwandisa okedeko sente government ezitora nezi sindika mu bitongole ebyetagisa mu districts wa za kukora mirimu na yebwe zimara kutuka waluwa mogwe na uli desaga kumuda mwame emabega hunga tebanda mwame kulembeze ya genti zinafunda chii pulimutu ya nari ya nzeto mpa demu limu kati atono kwa agambi kwa wedezo okulondola kulondola kati wezi mara kutuka yiri elabu ya gara kukwata mubi urusi usindika muntana kubienduru omubi ngato kubienduru tewa kona na kuyamba norecho kati buwamara kusindika ilimu district zikole mirimu biyo tupade tugamba oja kusindika yu e bilioni yese nito gambe ya kora rugudo na ye ngani ya isi murugude yu wale tatrakta wale oje nagenda nensanga ngabaga amba ntibako rugudo ya RDC yatu kubira ninduru mwami ashaka ngabaga ntibako rugudo ne watu wala tipa ne wayuwamu entumo zetaka abiri mumu kaga emu bili no kuleta greda wakili wazisende zinime kulabika tebachi kura mwaka maramba ngabawa wadesende uchiraba so ne IGG yanduwa daya amba kusongizi mwezo na iba ni haba mwle mesa bamuku wabo ababi amazima goga linti tuinamu ababi era nacho gene nga tutandeka tuinamu ababi abali mu government tuinamu na ababi abatali mu government obubi chiringo wavu chiringo omusana omusana bugwaka gukubo wechi warata gukubo wenviri gukubo omudugavu ne nkuba checho checho chechimu no mweru na yego mukuba okujja kwa ina ambrera wera ambrera sigambe no jibaga nti rimu amasanyarazi na ina yewe buruse yitamu no rwecho bosanga nti obubi bwebuli ononya nakubenduru orusi wayinze by the way no rumbe wa mambo abakabi na yo mukabi si oli omurunje nyu urusi abayina bya inamu ekirara kyenyongera kwao mukama wange imamu era musomesa munange mutendese yata yogera ku service delivery ndara byinjigiriza mu Kampala nemirirano iyo wali mu Kampala nemirirano wali kakati ebyenjigiriza ebya government omukuru atugambye sente ziriwo teziwera nokuzimba amasomero nokurabirira gali agaliwo na ye bwogenda mu area ye ya Makindi ujja kusanga mu isomero bali mu babiri ngali jude na inga wali wagemirirano atasobode kugenda isomero lya yogedemu ayinza kugenda ruzira SS iri kumpi wali ayinza kugenda kansa na kansanji ayinza kugenda Kitebi ayinza kugenda Rubiri ayinza kugenda Mengo amasomero toyinza gazimba urumu nibwo bo yagadotya kubanga jukira e population ya fe yemu kwezo ezi chakura akura na mango